Lwoza Joseph beri nga naye tutuusako ebyaleero muzukka n'ensonga. Nanza nnyo neyanza ege muganda wange naawe agula BBS Terefayina. Mukadde kano bwe bwazibidde ng'omukulembeze w'eggwanga amaze okuwa akamwenyomwenyo ku matama abayegwanyiza okujja mu bifo nga obwanamunigina, nga bano bavuganyako mu kamyufu ka NRM mu kalulu akawedde, nga bano begwanyiza kuvuganya mu kalulu ka 2026. Wabula mu kwogeramuko nabo bategeeza nti kino kyali kya kubanga kibawuudiisa oba kyali kibanyigiriza okuba nga babaganye okuba nga bajja, kubanga ebibadde bizze byogerwa badde basosolebwa mu kadde kano nga balaga nti bagenda kuba nga ba independent, abagenda kuja independent tebalinga opposition, nga n'ebyokwerinda babawaayo nti bakubatulugunya nga balaba aba independent. Wadde nti njogeddemukko nabo abadde beegwanyiza bifo ebyenjawulo ku MP, women MP n'ebifo ebirala, nga bano bagenda kuja independent, bategeeza nti kino omukulembeze w'eggwanga kituufu ye taata, ate taata w'eggwanga okuba nga azeemu n'abaddiramu ate ensonga yagitegeera, naye abadde basinga tebaali bakitegeera nti nabo abasinga balaga nti mu kuvuganya kuno badde bazze nga bazze kwemulugunya oba kubanga bazze okwekubira enduulu mu balonzi nti babbibwa, kubanga abasinga baga nti babbibwa, tebawangulwa mu mazima n'obwenkanya. Naye okusinziira ku ebize ebyogerwa abaze ku bwanamunigina, balaga nti ensonga esinga kubaleeta nti eba yakuba nga bababba akalulu, wabula nti omukulembeze w'eggwanga okuvayo n'abalaga nti mukadde kano basobola kuba nga bajja nabo nti bakibiina, bategeeza nti ekyo kyamaanyi nnyo nti basinga okuba nga beetaaga. Bw'omugenda kutunulamuko nti emubende abasinga baze independent, okuli ku kifo kya ssentebe LC5 amuvuganya mu kamyufu ka NRM Sanja Gahanga, yavuganyako ne Ntambi Michael, yakoma independent. Ku bwa Mubende municipality, Masembe Dewo na kwosa ne Kankwasa Ramadhan nabo bavuganya mu kamyufu ka NRM, Kankwasa Ramadhan naye yakubasobiza kubanga akoma independent. Also kya women MP nga Nakazibwe Hope Grania yavuganyako ne Tindimubwa Topista. Topista bwe yawangulwa naye yasuubiza kubanga agenda kubanga akoma okubwana munigina. Kitegeeza ki nti neffe ebirala byonna ebisinga bakigenda kubanga omwana omwana munigina, naye nti bavuganya mu kalulu ka NRM. Wabula abasinga bategeeza nti ekintu kino bakikoze ku lwa Sseruganda kuba n'okuwagira ekibiina kyabwe, kubanga abategeeza nti bo babadde bamaze emyaka n'ebisiibo mu kibiina kya NRM, ate nga bakadda, kitegeeza nti ekibiina bakiruddemu ate bakyagala, kiki kibawaliriza okuba nga bakoma independent. Ekyomukulembeze okubaddiramu kyabasanyusiza nnyo, kyabasanyusiza nnyo ddala. Omukadde kano balaga nti nabo bandiwona ku migo gibadde basuubidde nti security gyebadde zye basuubiza nti yakubakolako nga bw'olaba ekola oba ate aba opposition. Nze Enoch Tumusiime wano e Mubende. Ono ye vaawo mpitewo 2026.